sigana kwera bila haleru bale wabana ekorogo konkwate wankwata ni muto sigana kwera bila haleru bale wajaja ekorogo konkwate nema sina gensi nangaga mulembe guno abo sige galo bale bale wabana ne aliyo waliyo nyuma okubo bano abaita batya bana ababera nabasa wabaganda waluwa mubera kuwa neno kusabela sanaringa actor, naringa actor. Mbaino kuwa party ya rubale waleo nyumo kuwa mkongozi rubale wabana emu manjina haba kongozi rubale wabana goloko konkwati wankwata ni mto sikena kwela bida rubale wabana goloko konkwati wankwata ni mto sikena kwela bida nkwasini nkwasini rubale wabana ibanyo wankwata ni mto sikena kwela bida rubale wabana goloko konkwati wankwata ni mto sikena hush awo wajaja wabazi mkamba mtia wazukulu tuchileke teri jaja veranga yeko zeko buwati Hihi! Bajaja wa mulembe guno. Mozingoli wa jaja wa Nigeria. Iwasipa muka na car ready. Eh, katukere masi. Muka ba mtia wazukuru. Tetuina buzibu jaja. Eh. Bazukuru, enkube etonya. Enkube etonya jaja oboji la biotia. Ah, bajaja wa jindaze. Network. Eh. Ah, jari jaja yugela network. Jaja jajange eka mungolo zendigenda nende kuyange eka mungolo jaja jajange eka mungolo zendigenda nende kuyange eka mungolo kamungolo musajja mukambwe nyo eka mungolo zendigenda nende kuyange eka mungolo kamungolo musajja mulunji eka mungolo zendigenda nende kuyange eka mungolo kamungolo yawase mukamba eka mungolo zendigenda nende kuyange eka mungolo kamungolo yawase mukazi Kamungolo Zendigena nende kuyange Kamungolo Jaja jajange Kamungolo Jichimoro nilisebi Kamungolo wafe te yawasa Yakolashi Eh Uwe wafe yawasa Yali muhuru Eh Uwe wafe yawasa Mwala wendako wabutala wakumukaziwe Uwe yaliwa Yali usirinya Jaja jajange Kamungolo Zendigena nende kuyange Kamungolo Usmanye mbandoze wa mzize Nga ndavota nisukaka Mwezi tiyo mwezi tiyo Waluwa ziri nye miti, toli nye miti. Wezi tiyo. Endala zee ya mbula. Mato wezija zee ya mbula. Atasa nkulimba. Mbe ya mbule. Mandu wana kuli nye choya gala chokola. Iye ya mbula angamba njagala nye nkwate. Singe kukwata tu imbe izo kukwate. Ate njimba sibaka mbo imbe nye ze njimba zinja. Sikuma, sikuma, sikuma. Ja, jange. Kamungolo. Zeni ngena nende kuyange. Kamungolo. Imba kala kalbale. Imba kala. Mando ziku ambula. Iba kalete mando. Mando zi nyambula kwa nyambula. Jaja jajange. Kamungolo. Mze nigena nende kuyange. Kamungolo. Kamungolo msajja mlunji. Kamungolo. Mze nigena nende kuyange. Kamungolo. Kamungolo ya zimbe nyumba. Mze nigena nende kuyange. Namfuka. Kata ute tukuita. Tetupa tetuita gali. Namfuka. Namfuka. Tia aliko. Ani aliko. Jaji ya Kasegu. Kasegu? Mwaita Kasegu, obo genda segu ya wani. Obo genda kutono, nekena kwa wani. Namfuka alinya! Ogambotia! Chikwano, ogambotia chibaybe. Ndebulunji. Ogambulunji. Wiki etambu detia. Wiki etambu debulunji, alhamdulillah. Ense gambosi. Ense simbye, okunja kwa wapo unye tolo de. Enkube etonya. Etonya. Tukalaba kakuba nensenene Mulima Echo kulima chidekenza, chocho na chigana Iii, luwate Okulima Mbokuwa kukukendo kumpa senti, mashamba Temusiga biyakulia Abo mchaloba lima Njamba denja galo kulima ko Lima nzenja kulunda Mboza mwrozi gamba chi Mboza mwrozi genda maso Mboza mwrozi ntumazi nyumirwa Mboza mwrozi ntumazi agala Mwebale kutuwa agala Mwebale kutuwa gira Mwebale kujanja waza chintu chino Echintumuchi tade wagulu Echintumuchi wanise Ila tuwa agala ukubategeza Mchibani nangi wa mtu tade Mwongere muongezi manyi Like, share, comment, subscribe Nengo uliotesha mima yanje mbwate ya vani tanka yu msai Sayari tanka yu kaa Zawe ya darazali nga gulunedi Tuso wala kunyumia kumbozi yu msai yeyo Tishirike Yetaka shonga tano Okugwa yovlu Chia chiri munsi muno Bili munsi biyitirivu Mwana wa mama biyitiride China chii Tuafiridua
Ani yafude. Yajja wafe. Era kitalo nnyo bannange. Yajja wafe fena oba wammwe. Fena, fena mu ggwanga Uganda. Afukatyo wafe fena. Kuba fena abasinga twali tumulabyeko. Aba byakoledde ggwanga biyitirivu. Alikoledde kye ggwanga. Alisamiridde kamalo kamazi. Biabine bizu bya tulina bya jajja. Bana kuba ntu twava ku buwangwa. Shamim. Tell me about Jajoyo. Jajabujagali. Jajabujagali buli mwana yenanga okimanyi nti wali olambudde konga wali ogenzeeko ejjinja wagenda ko ku bujagali. Nagenda ejjinja naye saagenda ku bujagali. Simeo lya meyali lya dda. Simasoma bujagali falls. Ndi wadi. Ndi wadi. Toli wakati gwe. Ndi wadi. Kati fe twaze kati wetwagenda fe twagenda mu 2000. Mwagenda mu 2000 meka. Nga tuli bito bito biti. 2000 wali osoma ki? Nali mu 2000 yenyine mwaka kwa 2000 awe batu kamina tugenda kufa nali oba mu P1 oba P2 oli waddembo okukana ekyo nze nkyeyogere dawulira nga kimulumya netondere batu twale ku bujagali fozi ne tulaba jajja bujagali nga akaliba kamutwala okinyumiriza mu bulimba ne nsagala nkukayanye nga tunatandika kola naye njagala nkugambe kino nti kya bulimba si kya bulimba buli yali agenzeko ku bujagali falls akimanyi yatulanga kaliba ke akalima nga kali nka buno bukipa ziyita batya zino back clothes lubugo mama lubugo nga batula ku atula sa lubugo stop there tomanyi lubugo shamim mbadde sirimanyi baliita mu Luganda back cloth wakijawa Bacho get on Zungu, we had your superior chickens. Well, I check and Jerry Mandres or get on Zungu. Ali, I check Kugamba, Jagari, Sansanga Yabana, Elanga Muganda Fuluma, Natura Kaliba, Konda Tuzan, Mumulabanga, Kagenderako, Nakagenderako, Gavana, Radio, but to that Mamasa Sude. Nengavana, but to Amlavanga to Dukanga to Kaba, in Nanga, in every in Patching Kaliba, Kagenderako. Gakam Kumazi, Atamas Gaga River, you can again have a get. Mhm. Oh, second. Gagenda, what's Nagenda, Mamaka, Domana, and Natulako Nagana, and of course, Amunga Uga. Siku go to calling a Kuga, and Natulako to the Kaliba. If again, I say, yes, of Mazi. Hey, Jeb, Yama, Gelo, and I tell you, Mugaza could triple Kulambula. One way I'm skidda katambulira konge ndeyo nange nkatuleko sina manya naye omulambo gode gunazik boyinzo kenda yo nola bamuzise zade manya nza chimanya tugena mukungu bagira kumala wiki namba njagala nkubuzo jeje bujagali yade yeitani yera bujagali kubanga otambula otya kumazi kukaliba ate goba dolo zo wacha obaita bujagali fozi rushin za sagenda manya sawo bazita bujagali oja besi sagenda kwa jeje bujagali wali bukunduguru abasomera mbyalo mwe namwe tumsebola kujja nzina lambulange jinja stegero ba mwage nanga jinja wa ku source of river nile wokale muko mwe baga ba speak ya linga ne kusukari kulugazi kusukari ne munu na sukari ne baba jayo ne ku soda ne munu era wo mchawe be bakolanga kununa sukari ne baba jayo ba kufala ko mu vita form nalingera kulugula mifaliso Kati wabata kutuwa leo boli genda wa akale kusini yafo bakutuwa lawa. Kube jinja bulimwana ya kula kufiudi waka ya genda ke jinja. Sini yafo nasomera wa. Aha, kakati bakulu wanewe tulabila. Basupaisi. Sini yafo nagende kaba nyoro. Hali ya bintu ya mwena bia kwe lalikirida. Walike tororo. Katika kabanyolo chiriwa chiri gayaza wallahi chiri zaidze gayaza bunyolo 40 pound agriculture something nesemelo wasubira kwa twalimanyi edesemelo bali ita agriculture something mbade gamba kabanyolo chiri gundi agriculture ngatuge lokusoma botanical names njagala kumanya somero li wasomera msini afo bali ita batia Kaba nyolo something. It was Chitago senior secondary school. Ngariri wa? Butambara. Oso se gama kaba nyolo. Kaba nyolo gama na kituwa kene yoku trip. Nga mgeza kwa fidu waka. Mwemwava bukunduguru. Twave Chitago wasi bukunduguru. Nemugenda te gayaza. Utene, sende diriwo, dariwo. Tazali sende, wali kunafuwa wa somesa wa mwe. Kadate baba jemu kubala ambuza mdo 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 Mukambara kwa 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 trade fair kwa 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 trade fair kwa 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 kwa
yabera ne uniform enchafu sali mubuze nyera lwa kama soyo ah Neliticha. Aliyakumapenzibo na katibombo nyabo nya. Neliticha. Mani I did literature. Aliwa gwe yagende tololo. Mamu ita literature, literature. Awe tukwatide. Tude kuvuja gari. Kama teka wagala. Nenga mameka wa mzise kumateka ago. Batono. Ateba ina kubanga batono dala. Era nina bibuzo byange bitono nyo byenjagala okubuza abantu abamu. Muganda oyaba dachi miechi kumufu. Owani. Owo. Jumba. Bawasenga kulanama. Nero ache mwa ulansi mama. Kumateka go. Oh mama ina bitu byokolanga mubifanaganya. Inga wenda kola chi. Tali cha mufanaganya dobozi. Inseko jimanyi bulungi. Inale fani ya gamba bulenda wali yangaze kansijukira jumba. Muganda wewe yachimye ekigumufu. Atende bagenda no mchala. Chola tegede kubuja gali chimu. Kukoja jumba. Yabadde akimye eki. Anti kati oyo aba mu lulayini lwabwe. Ku mateeka ge batadde wayinza okuba nga tiyakozeeko kimu. Jumba! Ku mateeka jajabuja gali ge yalesemu abaddemu amateeka ag'obutalya kyennyanja. Bwaba wakiriddeko. Lwaki osookedde ku kyennyanja? Saagadde kubamenya mutima. Mwabaddemu amateeka ag'obuta mixinga? Yabadde mix and mingo. Eh. Bwaba wakoze mix and mingo tolaba ku maiti. Tolaba ku maiti. Tolaba ku maiti tojja kuziika. Tojirabako. Kati bwenjira. Tojitunulako bwo. Nakujitunulako nga nabadde ki. Yabadde ajja kuba kuba kiboke nzi. Yajja bujja gali abadde mixing and mingo. Ah. Are you for real? Yes. Ne mu nyumba abadde abeera mu yekka yabadde abeera ku bujja gali falls. Nga nyumba ye mwe eri awo. Nga nyumba ki? Enyumba etegerekeka. Mm. Abadde amanyikiddwa ssebo ngayingiza ssebo omusolo mu ggwanga muno Uganda. Are you serious? Yes. Nkugambye buli ssomero libadde ligenda yo nga lisasula. Kyava yabadde yaganye mix and mingo. Mix and mingo tolaba ku maiti. Naye ate nga. Walidde ebyennyanja. Abamuzise balina kuba batono. Bonna bamenya amateeka naddala muganda ojjumba. Kansubire mwakomya weeru nga temwalabye ku maiti kuba amateeka gabadde gabutalaba ku maiti. Hanemunu yagwa. Walabye ku byennyanja nga wabiriddeko. Mm-hmm. Tolaba kumaiti. Why? Ebyennyanja tebikolagana na mandwa mu Buganda. Olaba ne baba olidde kyennyanja. Tokwata ku ddagala. Naye kati bujagali musoga. Ate ye akwataganyira wa mu Buganda. Tomanyi nti olusoga luva mu Luganda. Olusoga lwe Luganda olumenefu menefu. Olumenefu menefu. Kati kyakubiri obadde tokimanyi nti omusajja omuwala yenna nga bakakukwana. Omusajja lagamba ngenda kujja nkukyalireko ewuwo. N'omufumbira ebyennyanja. Mu Buganda tugamba oyo aba akulimye mba temugenda kubeerawo. Dayira. Muba mwemazi. Dayira. Wallahi. Mbadde mbifumba. Kye baba badde bakukyawira ku mukumu ng'abalina sponsor. Abaana mwenna abawala abali. Ekyennyanja tebakifumba nga waakakwana ne mwana munno n'omuwa ebyennyanja waakumalira. Ate kaakati kambuuze kino. Ate omusajja waba yakankwanako nga nkwanye kabukwane. Nantwaleko kabutwale mu restaurant. Nensaba kabusabe kabwennyanja. Era leka kabuleke mu restaurant. Lwaki bwakuleka? Enkoko ebeebuze mu restaurant eyo. Bawala kajanja akabali kye kikutwala auto onako olusooka n'osaba ebyennyanja. Mumanya ebyennyanja ebiwunya ggwe. Kye kibadde kindibizze. Kye kibadde kikundibizza. Ate kye kindibizza abaana abawala e Kampala wano mu lulu gw'ebyennyanja. Mu lulu gw'ebyennyanja yali abigenda badibya. Ate mputa. Bana nze nabagamba ebintu bino mbambi banyo naddala ekintu nga kyakwanibwa nti wanyo obudde. Yovala bujagali bwabadde atekawo amateeka ge. Yali yabadde musajja wa nnono. Ew'ebyennyanja obadde tokola ki? Togenda. Kubanga emmandwa tezikolagana na ki? Na byennyanja. Walidde ku kamutambuza ddembe. Kota wana ate ensonga saagitegedde. Mutambuza ddembe ne manda tezikwatagana bulijjo. Nanti nali tagirya. Mukama Katonda wange amateeka go gabadde gakugira abantu bangi. Ne bwandibadde oyagala otya okuziika. Ate olunaku lwe bamuziika nali wakuziika. Otya, otya. Olwo nalija kuziika. Waliwo okuleka ng'obadde wamugadde wiiki. Nalindidde ebyennyanja. Temera bira atwambazizza bamuyita Bank and Stick Closet. Ku Equatoria Mall. Level 3, room 4444. 444 kyentegeeza. Atikoze makeup. Yes. Zira. Ebigambo by'oluzungu bikumenya. Zira. Zero brushes. Ani omulala gusabidde sponsor? Iko. Muli katanzit. Nti engeri kamera gye muyozikiza mukwata engeri gye ziri ezamu. Mama. Kati mala mulanga tukigambe kino bafaani nti bambi buli ava naddala bave Harvard.
kabalokulanga ikop bakwata bifananyi videographer bakola ku mikolo jembaga bakola photoshoots senunje ezabana abato ezabakulu birthdays aha baina baby shower balanga mulo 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 basanga bakuna salon bale ibabo muza printing industry room S6 mbamanyi nyobo sibera bila ikop Yaja bjagali ya sabe simu nga zakatya nga tuchali kusolote ero nanga aka eriyo eh omanza sokale simu anonga zakatya ngo jaga zakatya mama ya jina simu ji Motorola Ericsson na eriyo we super nga te mumenya eh nga sijikuba nga yabi abisera ba inezo Ericsson sebo nga bebaliko naye nga mbera nayo nengira ba wonga omutima kuba mugumu ebye bisera mama Ericsson ye iPhone 11 cut eh Yaliwa amanyi nyo. Chageza mama ya ina sente. Yali serebe. Era oliwa deme no mule tambia fayo bya Uganda. Mama yali mugagga bwatyo. Oliwa deme mule tambia fayo bya Uganda. Yije yakwata yali ya bei. Erickson yate kuli bwako. Kajaja mujagali ngali ne simu ya serotero ya gisaba kati ya jireke ndana. Ngali ngaku bila bani mandwa. Mandwa. Mama mandwa bazikubira simu. Osoba bazikubira. Nze bazikubira ka mandwa. Olaba oyinzo kubango nene bajaja dungu. Ngato ya gajaji ya mkasa. Eh? Gajaji ya mkasa ndani na mtu transport ya geda muleta. Kato ngokwata simu ngokuba. Gajaji ya mkasa inamba yo. Njaji kuwanga mfude kumpeo. Ngomga gajaji ya mkasa. Nina wano omwala. Shamimu mayanja. Yazere chizimu. Na yeka gajaji ya mkasa. China wera nga chikole wako. Wade chikole wako. Gajaji ya mkasa. Na sindi kubu baka. Nga thodamu? Puliza. Wawuliza bote wa nchyo bango wakanya. Omanyira we mandu wanganze na gani ke mandu atezikula gana vye nyanyi. Kale, wadangu mido kunimba, ngansise ngamba na mkwasadi. Alia, e mandu atezikula gana vye nyanja. Kati, bilio gena musabo. Muno musiba mlogera. Bilio gena musabo olabe, wabi nakola. Kwa hiyo chotamanyi katuwa luwe sabi wafe. Ebu kundugulu? Asibu kundugulu, kucharo. Kwa masaka? Kucharo, kukomansimbi. Ebu kukomansimbi to inayo mtu ye na go inayo. Saka lotandike kwe ripayo. Ebu kukomansimbi? O inayani? Ebu kukomansimbi sinago inayo? O stegede! O inayo ninyo! Nyo! Kati kaku nyumiza ya wabu kwa masimbi. Nyumiza, omanyi yonyo. Tuwa tugenze wabu, munange, nga tutu dao. Echizibu nga chidja, banange mandwa zina amanyi. Baine sabe wabu. Aa. Biona jabinga mbampola. Mandwa zina amanyi. Mwanaba kazi temuina mizi. Kakati awe wabu, jajawe, munange nga afumbe nkoko. Nkoko ngevamu, nge nkoko namba. Ngetambula nge nkoko yagana okujja nkoko ngeva mu ngetambula ne mugamba yiye mukuru kine chintu chikoze chitya tewatia mungolozo ba natia kulia natia ne ngamba chino chibawo chitya yajawe na gamba munange nedda nkoko za wano zitere okugana bwezi tyo ne zitambula nga ale bajifumye bajitokosa Neva musapiti. Nga namba. Netambula. Ngoliawo. Jaji anaka zitero chikora. Kati jaji anakuwa techinu. Nakuwa techinu jaji. Nagamba ene nkoko wewe tubitu kangako. Katika tujikwate. Tujisekule. Neva kuwate nkoko. Neva jisekula mchinu. Nengamba chino. Chiba hawo chitiaba nezine. Mandu angaza amanyi. Nkoko nebagisekula nebagiteeka mu ntamu ng'eri ng'obuwunga nga bw'omanya ebinyeebwa. Naye munnange bagenda okugituwanga bifi. Nga yabadde nsakirifuusa kifi. Bifi. Nengamba yiye! Ebukomansimbi bibaayo olaba wakiraba nange nenawe nakiraba. Kyaliwa. Kino kyali gundi eno wa? Mbalala. Mbalala. Oloso noseka kubada nge chanzi jako uwayi. Omusajja yakwata tima na tika iwati omukono. Na ajisimu la mululimi. Andi vya kwe rimba. Ede dada wata gosuse. Andi kwe rimba tuwe rimba. Timba la. Yakwata tima na ajisimu la wati mululimi. Na ajisenya amanyi.
tubadde mu bujagali ku simu nondeeta mu nkoko eyatambu njagala kulaga abanyige simu noga wakanya abanyige simu ya bujagali nenge lwaki tutumukaawo nkulimba bonima nga nkulimba nenge okimanyi muganda oyatutte simu ya bujagali ani jumba ne lwaki onsibako jumba omanyi kye neddira neddira ngeye wafute waliyo ku jumba inanasa mother oh wawa naye ate kati njagala ngende naawo bujagali kyekya mukabize nnyo bwe kityo bujagali jumba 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 yakabidde omufune yafuga omufu w'abantu omusajja yagano mukabira yagamba bakubenga ngoma lwaki mbalumwa mama ate alina omutima munafu lwaki alina akajanja kati akajanja omuntu alumwa ate kati omuntu yavuddewo mubasamize munene bujagali abadde munene bebana abantu bade tebeeraga kati yamusikidde abo bajumba emmando bade bazijeri ne bajeri ne bazibakuba kati bagenda zijjawo simanyi wabujagali alina gwe yaleseewo simanyi aina alina gwe yaleseewo omanyi bujagali alina omwana gwe yali yazaala aliya nja kukukuba oluyi nkoze bujagali abadde omumanyi sinza mukunyumiriza namulabye mawulire alina omwana gwe yali yazaala ewa ng'atya asoma kati omwana bwe yamuzaala bujagali iyo abadde omanyi bwafaanana abadde afaanana alina enviiri zikoma wano ate enviiri ze ebadde tetekamu yadde ekikumi nze gye mbayita amanyi ng'empewo zaamugaana okunaaba abadde tanaaba naye nga tawunya tyakubiri ng'alina dredi ye yeekola yokka anti abadde agenda ku mazzi kati kyova ale tawunya ate nga enviiri ze zeekola zokka ezo zoolaba ezibadde zeeranga obulungi ate zatanaaba amazzi lwaki tezeerange ate nga zinyirira nga zirimu nekanyumiza eryomwanakunyumiza eryomwana omwana tomunyumiza kuba ogenda kunnimba saagala nedda abadde n'omwana era kati yagenda omusikira mwana kimulenzi muwala mulenzi mulungi nga kitaawe ate abadde mulungi okufa obufu nofunafunye mukisa mwana wa bujagali n'akwagala lwaki oli kumpi kufumbirwa bujagali ng'empaana gy'omuwala mbitirivu bujagali abadde musajja mulungi muzi kanane bujagali aba jjajjange jjajjange ne jjajjange owaawa mukulu nnyo ebyobuwangwa mbimanyi era nkimanyi mu buganda tetulya miziro naye waliwo omuziro gw'olaba nga guliika kati bano abaana b'emmamba abajja ne bawanika n'obugere kati nga bonaddira empuuta aya mputa nyango okuleka n'okwesonyiwa omutima wali oguliddeko ogwente nga lwaki jjajja wange mukinjaji nyinza okwasiraa ku mutima gwa nte naye jjajjawo buli mulimu yagukola yakola kya mulimu ekyoma muwayirize tugende mulimba abasirikale jjajja wange yalwana mugogoti bwetugamba bwetofaayira jjajjawo mulimu kigwataakola kale gwa busezi buli mulimu yagukola mukinjaji waawekatonda wange omanye ekyo omukinjaji kintabuddenyo kubanza jjajja wange yali omukinjaji agawala yamuyali mukinjaagawa nga bakwata ennyama ne bagiwanika ku kibanyi ne bagyota ne bagiwanika ku kibanyi mwali basezi ennyama yenti sirika wali olidde ku mbogo eyafeteyabeeraomanyi buganda bakwatanga ennyama ne bagiteeka mubyayi bino bwe biti nebagisobaiteeka mu byayi ne bagiwanika ku kibanyi bannange nfudde bunaku nkola na kanibo no tumanyi ebyobuwangwa wali oliddeko ku nyama entokose nga bagivumbise mugundi mutaka nze navudde ne musokola bintu byo tokosa nyama yo togirangako enyamaawa n'ogisaanika n'ogiteeka mu ttaka n'otekayo omuliro togirangako eba ewunya akawoowonya buli nyaanya buuza mukadde nga tugenze mulumbe jjajja omukinjaji era ekyo yakikolanga jjajjaawo alate ekyo ffe twakikolanga nze ni mukazi amanyi okufumba tonzanyira omanyi kimupiraawo sirika bwetunaatutuse ku piraawo nja kuyita